Ogaddewo akwagala akonkona mabega ng'alina ssente. Bana tuyagala baavu bannange, mwavu atama, mwavu atama. Ogenda n'omutono ga bannange, kino kinjagaza ki? Abagenda kukuleetera bizibu, bisiraani bakutuge, oloota akutuga, ebizibu by'abaavu. Bakola batya? Oloota akutuga, oloota akuwambya akufunemu ssente. Omwavu kasa yabalowooza ku ssente. Anti abaasa n'okutta n'akuwaayo ne bakutta. Ensonga za Vanessa mutuuseewa? Ensonga za Vanessa zo nga zo azituliko era njagala sooka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kaboggoza, omusomi w'edduwa, ntereeza ensonga z'amaka, ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa, nsiŋŋaanibwa Ekitigoma ku lw'Ejjinja. Bw'obanga otuuse Ekitigoma mu tawuni ku siteegi, osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN, obudde bwonna mbeerako. Zo azituliko era njagala sooka okwebaza Rita Kaggwa eyavuddeyo ne bayamba omukyalo ono. Omukyalo ono Vanessa abatamutegeera bulungi, Bruno K gwe yazaalamu omwana, right? Ne DNA tezinnafuluma. Tezinnafuluma. So nze ng'omukyala, mulimu abakyala abamu nga tebalina babaana, naye ng'osobola ofiiringa mukyala munno kyawulira. Omukyala oyo ali mu bulumi bw'amaanyi, nawulidde ayina kansa. Waliwo essimu yankubidde ne baŋŋamba atali bulungi, ne bagamba ayina ne kansa. Ye kennyini naye yennyini yakikonfaminga. Mbadde lwakuba ono omukyala eyali akola ku by'abaana takyawulikika. Gundi takyaliko, ow'ekitiibwa Nakiwala. Maama Nakiwala yali akola, naye currently tugenda tugendako at least tuba mu ddembe ly'abaana. Tugenda munoonyaako Vanessa. Nange nina ebintu bye namuleetedde mu mmotoka, namuleetedde ku mata, soya, ebintu ebyenjawulo omwana omuto by'asobola otandikirako n'akasente akatinitini asobole oba ng'atandikawo ku ka bizinesi. Kino kigenda kukomawa? Kino ekintu abawala bangi abakozesebwa abantu. Tugende mu maaso. Bangi bakozeseddwa maneja. Gyebali abawala bangi bambi ne bazaala mu bantu, nga tuvudde ne ku ky'abasereebu, waliyo abasajja. Naye basereebu basusse. Bo basereebu Maneja bangi. Togenda bikkiriza, basereebu basusse. Kati gwe otya bajja kutiisatiisa? Ko kuntiisatiisa amasimu bagakuba, naye tugenda gezaako okuyamba Kuba kati abakyala abasobola kyoyogerako okuvaayo. Tukiraba. Abasobola okuvaayo ne basitandinga ne bagamba bannange ono mulinamu omwana nsaba buyambi, kubanga kingi. N'eri abawala njagala nabo bayige, bamanye nti omuntu musajja kigwozaalira, si buli musajja nti olina omuzaalira. Mulimu omusajja ng'ogenda mumwagalako ne mutateekawo mbeera ya mwana, kuba obeera taata w'omwana oba maama w'omwana kyabulamu, tekiri temporary nti kigenda kukola ki, kigenda kuggwaawo. So nabaddeko ne ku social media, nalabye Prima ng'ali mu kuvuma omukyala nti damage. Bambi ekyo kintu kibi muze. Yagambye mbu ki? Mbu omukyala mbu damage. Bannange kibi nnyo Ate oba ye yalabye okuvaayo. damage. Nedda, damage etya? Mbadde manyi ffenna twatondebwa mu kifaananyi kya Katonda, si bwe kiri? Kituufu. So mbadde saagala mukyala mulala kuvaayo na body shaminga mukazi munne. Ffenna tuli bakazi, buli omubiri gwange si gwe gugwo, omubiri gw'oli si gwe gw'oli. So bambi tulekere awo, because bwe tuba tusazeewo body shaminga bannaffe ffenna, ne Prima twandimugambye addeyo mu kkalayo tulabe obulungi bwe oba weebuli. Kitegeera? So tosobola kuvaayo ku mitimbagano, olina following ey'amaanyi, n'oyita mukazi munno damage. Bambi Ebyogedde. kibi. Oyo omuwala afesinze nnyo omucriticizinga, abantu bangi baze bamucriticizinga, abavuma, ono avuma, oli avuma. Si kirungi, si kirungi wadde, era nze nga nze nkikondeeminga. Nalabye Isima agamba nti age omuwala bagenda leeta obutambi nga abudde masajinga abasajja ab'enjawulo, naye bituufu tutuuse Nedda wala. Bannange, olaba obuzibu bw'ono omuwala. Omuwala ono ali omu. Ali omu, kye nalabye ali omu, naye nze nga nze wadde okutiisibwatiisibwa kubaawo, naye nze ngenda kugezaako Kati gwe okuyingira n'oyo bakugamba omukyala. mbu kiki nsobi ki gye Munnange nange wakoze? bantiisatiisa, naye regardless, We ekyo move. tukivuddeko. Regardless, we move. Omuwala oyo tugenda gezaako muyamba, kubanga media abantu abasinga beekubidde nnyo side emu. Ono omuwala bambi girl child n'asigala yekka. Okitegeera, omwana teyamwezaalamu yekka. Kati bw'oleeta past y'omuntu, ffenna tulina past zaffe, tulina past ne present. Kati bwe twogera, ffenna tuli mu present. Nze ninsoba emyaka gyange emikadde, nasiikako chapati, nasiikako chips, naye obwo obulamu bwange bukadde. Bwaba yabadde massage nga abasajja giri myaka gye mikadde, tuleme kuyingirira past ya muntu ogikake mu present. Sinakindi yagenda obikola ng'alaba obuyambi eno tebuvaayo ku side eri. Webale. So bannange, mulekerawo judging oyo omuwala. Already alina obulwadde, so ate bwe tumwongerako oba okendeeza n'obulamu bwe. Naye ate bano abawala abeesiba ku ba celeb, bo bawa bubaka ki? Kuba olumu be beetunga ku ba celeb. Kituufu. N'osanga celeb ali eyatamidde, gwe n'omwetungako. Abawala nabo kino kibenga ekyokuyiga. Mulekerawo okwesiba ku basajja baffe ba celeb, mwesonyiwe ba celeb. Baani? Abasajja baffe ba celeb. Balina kwagala mu gwe. media nti nabo abasajja bo. So abawala mbadde mbakubiriza, mulekerawo okwekwanira ba celeb. Abawala babikolera ddala. Mulekerawo okwetega, otherwise tugenda funa cases nyingi. Abantu bangi bavuddeyo nti simanyi ono, simanyi ono, okitegeera? Saagala ate tupinpointinge muntu omu. Bantu bangi bazze ekintu kyekimu. So abakyala, abawala, mweddeko. Bano ba celeb nabo balina ebizibu byabwe. Celeb muntu nga ggwe. Nange nsobola, omuntu sajja owa bulijjo azaala mukazi omwana namwegaana. So ba celeb basigala Kyokka ate nga yamwanjula n'omwanjula. Webale, basigala muntu, omuntu asigala y'omu, omusaayi gwe gwe gumu, obwongo bwe bwe bumu, okitegeera? Just ekyawukanako ku nze naye, ku gwe naye, ali famous, abantu bamutegeera, gwe teryakumanyi. Manager, ba celeb abafakinga obulamu, tuyambe obuulire abantu Ate engeri gye babufakingamu. Bafakinga obulamu bakikendeeze. Beera ggwe. Bw'obeera ggwe, kigenda kukwanguyira obaako n'abantu bagenda bati balina bingi byakusuubiramu, okitegeera? Ate n'ekirala, abasajja bonna, owninge up to your mistake. Ensobi bwebezze, nze ndabye abantu bangi, Chameleone omulaba, muntu owa buvunanyizibwa, afa ku mukyala we, abaana be obuvunanyizibwa. Wadde bagamba musimaya bayawukana, naye era kyekitukwatako biri mu imbu. Ne ku gundi, ne concert Naye yennyini abaana obuvunanyizibwa wabalaba bwebali, ng'essanyu which means lyennyini. ateekamu ssente, abaana babawa buli kimu, ekitegeera? Bw'otunuulira Bobi Wine, Bobi Wine yazaalako ebbali, naye era omwana amulina, amaka ge gatambula bulungi. Bebe Cool, ono yani Alan. Edrix, Alan. Alan si wazuwena, naye yakwata omwana we n'amukuza. Omwana badde yakagraduatinga. So mbadde nsaba abayimbi abali eyo abato, abatandika, batalina baana, mukopeko ku zino empagi esatu. Bayinza oba tebali perfect, naye bwe tudda mu kya family n'obuvunanyizibwa, batute bulungi obuvunanyizibwa. But think like examples. Okitegeera? Bw'oba tosobola alabako kirungi ku Bebe Cool ekingi oba music nga tomwagala, naye mukopeko ekya family. Bw'oba Bobi Wine tomwagala political wise, mukopeko ekya family. Baba Chameleone tomwagala lwa mpisa ze, mukopeko ekya family. Omuntu mukopeko ekintu ekirungi. So abantu abo basatu babakopeko ekintu, engeri gye bahandlingamu family zaabwe, ne bwe baba nga bazadde ebbali, balina engeri gye bakikwataganyamu, shegera ne betajja mawulire. Wali owuliddeko omukyala wa Bobi Wine oba wa Bebe Cool bazaddemu ebbali, oba wa Chameleone n'agamba nti bannaye neetaaga byange? Wali okiwuliddeko? So abano basajja ddala. So abayimbi abavubuka, bannaye, mbadde mbasaba mukupe kuba n'abantu. Oba bano abayimbi tubayita abato maalo. Maalo gatya? Bo buli walaba omuwala ayagala kusimbawo omuti. Nedda. Bafuna fame. Manyi n'abayimbi bato saagala bagiranye. Bafuna fame nga tebanneetegeka, nga bakyali bavubuka. Kati mu buvubuka bwabwe, omukazi bw'ojja nga weetegaatega, aba obvious case abajja kulyawo. Kyeyo case gye nalaba eyali ya Voice, oli omuwala yali amwogera musima talinga bwali, talinga bwali. Kyeki mwe mubeetega? Yagamba mbu ki? Mbu William Voice talinga bwe mumulaba, tali innocent, mubi nnyo, simanya yabeera nange namala nankuba. Neŋŋamba abasajja bano mmwe mubeetega. Mulekerawo okwetega abasajja, otherwise mugenda fuuka ba single mother. Kuba tebali ready. Aha, tugenda lwana tutuuke we tukoma tugambe nti aa, Katubaleke. omusalaba tugutadde. So ono omukyala abenga ekyokuyiga, bwe tugenda oyamba ffenna abawala abali eyo ng'obadde olina essuubi kwetega muntu, kwetega muyimbi, musooke mweddeko. Otherwise tetugenda kuddamu tuleekaana nako no n'amanya g'aba celeb. Tugenda baleka. Ayi, wakimubaleka? Nedda, bayige. Gwe omwami ne bakukuba leero, ekya toyiga nti leero otusereeti n'enkyera otukereeti. Njagala bayige ku nsobi eyo. Oyogedde ku nsonga ya Prima. Prima lwaki avaayo? Kuba naye abadde ne scandals wali, naye lwaki avaayo okunyigiriza munne Ate olw'ekikula Prima, kye? Nabadde simanyi, simusuubira kureactinga bw'atyo, kubanga Prima mbadde musuubira banga ali side ya Vanessa. Reason, alina bwe yavaayo kemabega n'agamba, "Ah, just talabirira abaana, just kafumisi." Bigambo byani? Bya Prima. So, Yagamba mbu ki? Mbu just talabirira abaana, just kafumisi. Ne bakola Aminamu abaana bameka? Aminamu abaana babiri abawala. Kakati atalabira mwana n'omuzaalamu omuno owokubiri. Anti bali bakyali wamu. Jjukira kati Prima bayawukana ne Josted. Josted alina adetinga Hindu. Kati ye Prima mbadde musuubira kuba side y'oli omukyala, kuba asobola orelatinga n'agamba mmanyi kye kitegeeza obeera single mother. Naye ate gwe bw'ovaayo ate mukazi munno omuteeke wansi. Shiba Kalungi aliwa. Shiba gwe tumanyi nga feminist, banaye mujje mulwanirire eddembe lyo n'omukyala. Kisusse. Naye ensonga eno sirabye bayimbi, sirabye Namakula kubona omuwala kati kye nalabye guno omulembe gwaffe ogw'abavubuka bagamba yamanya abawala beeteganya fine kyaliwo nti yamwetega, naye yeetaaga obuyambi. Ki ekiraga mbu yamwetega? Ayinza oba yamwetega, abakyala beeteganya. Kale omweteze oguli musaayi gwo, ku lwaki ogamba mbu tomuwa buyambi? Kuba kati eyasooka olaba ebyavaamu, omwana Farida yamuyina. Yes? Kakati ate nono tunaalinda n'erabigwa abigwemu, oli yafa ki? Simanyi naye mbu yalina ekirwadde. Kati noono tuzze mu byebimu, wagambye waliwo yakubidde essimu mbu n'afuna ekirwadde, naye tunadda God forbid bw'anaafa nga tunyumyakyo. Simanyi naye nga tetugenda ekyo kituukako, tugenda muyambako. Waliwo abakyala bemanyi abayamba bakyala bannaabwe, Farida Nakazibwe omukyala alina omutima omulungi, Halima Namakula muveeyo muyambe omukyala ono, Shiba Kalungi ye feminist, mulimu abakyala ng'obalaba empowering abakyala bannaabwe. Ambadde nsaba Mama Fiina abafe bayambe ono omukyala. Omwana yajja ate mukazi mulwadde, era n'abali eyo ng'osobola oyamba Vanessa muveeyo mumuyambe, otherwise tetwetaaga ate stories ziri mbu simanyi ate afudde ate rest in peace, bambi omwana afuuse muleko bwamulekwa buluma. Tumuyambe nga bukyala. Okay. Obugambo obusembayo ku nsonga eno. Obugambo bwange obusembayo. Obugambo bwange obusembayo, Vanessa tugenda batugezaako muyamba, tuyinza oba tetulina kingi naye tugenda gezaako muyamba. Atereeze obulamu bwe, bw'aba yali ayagala kukola mudaala gwa chapati tujja batumuyamba agusetinge up. Azisiikire mu fulampeni za butto zino nsiike. Oba ayagala za butto oba ayagala njokye byonna abikole mix. Kasitoma ayagala enjokye amuwe enjokye, kasitoma ayagala ez'obutto. Bana ensonga za TikTok walabye ate omukazi ono Malasia ono eyagambye mbu abasajja abalwadde bonna yavudde omulaba n'omusajja gwe yagambye yeekebeze, bali awo batudde. Buno si bubadi munange, obubadi bungi naye nga bagende beekebere. Okwekebeza si kyamaanyi, bagende beekebere, baba bali ku bulwadde, bali ku taso nga balwadde, bagende bafune eddagala. Obulwadde bwa tebwajjira miti, bwajjira aba kabadde kabadde babadde mu muzannyo. Kabadde ki? Nedda bintu byabadde bya ddala. Nalabyamu ne feeling oli ng'agamba lwaki onyogeredde ebyo, njagala result, maama ayagala result, ne ng'abo oba tewebaka n'oli maama o result ayagala zaki. Naye nasese ekiba kye kyamusala results, ng'amba bw'oba tewebakangako dda muntu, maama ayagala atya result? Kiringa omusajja osaba omukazi DNA, bw'oba tewebakangako na muntu oyo kyekikusabya DNA. Waliwo abasooka otuwaayiriza kujja obujulizi. Tosobola nawe kuvaayo n'ogamba nti simanyi ono omwana wo. Okimanyi nti abasajja abakazi batusiba abasajja, batusiba abaana. Kati nzije ngambe nfune olubuto ngambe nti olubuto lwoli gundi nga tewebakangako nange. Anti oyinza okuba weebaka nange naye kwolwo weebaka n'abasajja nga basatu. Anti kyekyo niyinza oba nze nkiwulira nti wuwo era mba nebase naawe, kyova olaba DNA ba necessary. Tosobola wa muntu DNA n'ogamba tukole DNA nga tobeerangako. Ani yali agenze ku DNA ne biba bituufu? Olumu biba bifu. Olowooza lwaki biba bifu? Bagulirira. Anti it depends, omuntu aba alina nnyo ssente ng'omusango guba gufunnya. Abasawo babawa kintu kidogo, eno Kampala kintu kidogo akola. Kati ng'olekerera omusaayi gwo olwa kintu kidogo. Anti linnya, like omuntu aba agenda kuswala mu public biki, bakibulizaawo then abamu ne badda eno ebbali n'agamba katugenda kukola tutya. Okiraba? Naye mawulire ne bagamba awo omwana si wa gundi, naye nebbali nga bateesa tugenda kukola tutya, omusajja ng'ali certified omwana wuwe. Embale gy'abadde otidde ng'otidde, naye bantu bakuleetedde omuliro. Allah! Naye nga ekibiina enteekateeka, sooka otubule ku nteekateeka z'ekibiina kino ekigenda okuyamba abakyala bano be bazaalamu ne babalekaawo. Muyina nteekateeka ki? Abali eyo nga tebannafuna abalwanirira basobola okujja ewo? Abakyala bonna nga saagala nti gundi Isima wa boda yanzaalamu. Gobeera ne Isima ekibiina tukireke Isima ekyabanaku. Nedda si kyabanaku, abantu ba bulijjo ekyo ekibiina twagala basereebu. Njagala nti sereebu Bayimbi, ba presenter, baani, ng'omuntu ali prominent, nga abantu bamutegeera mu public, nga ne bw'oyogera bwogezi linnya lye nti King Saha, omuntu amukola ki? Amumanyi. Amutegeera. Ng'oli eyo nga yagaana obuyambi, mbadde nkusaba ojje wano eno, tugenda batukuyamba, tugenda kukola ekibiina ekyo tusobole oyamba ku bakyala abo ababonaabona. Aba celeb abaisibwa. Tebagambe mbu obalwanyisa? Sirina gwe nnwanisa, kuba ngenda basirina gwe ngenda gaa nti mpaayo omutwalo gw'amata. Tujja funa abakyala abo, kigenda beera kyaffe nga ffe, ng'atunnyonnyola nti ono gundi bwe tugezaako reaching out gy'ali n'alaga amawagali oyo nga tumutwera N'alaga ku mbuga. Amawagali. Celeb yenna n'alaga N'alaga amawagali? Amawagali. Kiddemu. Celeb yenna n'alaga amawagali nga tumutwala mu mateeka. Bano abakyala beetaaga ofiibwako. Abakyala munye ya Katonda. So era nesaasira n'omukyala ali eyo ng'avuma mukyala munne, n'ogamba omukazi mukazi bimalaya biki, bimalaya ki, bimalaya. Lwaki tagambye nti omwana wange wabasajja 10? Lwaki yesibye kwono? Lwaki aba Abasajja abali yeesibye ku ba celeb abali mu Ate Uganda abalina ne ssente empitirivu. Lwaki teyesibye ku Bebe Cool owa ssente nnyingi? Lwaki teyesibye ku Bobi Wine alina fame nnyingi ate nga alina ne ssente? Kamiri ayimba obulungi. Chameleone ayimba obulungi, yakuba lugogo n'agiyuza. Lwaki? So abakyala bali eyo nga celeb yenna yakufunisa olubuto, ng'oli lubuto, ng'aganye okutwala obuyambi, ali mu kukuza maama, taata, kojja, jangu gye tuli, tugenda batukuyamba. Anaagaana? Anaagaana nga twogedde naye, because tetugenda biteeka ku kamera. Kino ekibiina kyange saagala bya kamera. Tugenda kutuula, bwe twogera n'omuntu oyo n'alaga amawaggali, eyo case nga tugitwala mu gender and labor. Tuyambe abakyala Lwaki mbu bano. Biwanvuya bwe mutyo? Nedda, bwe tutayamba abakyala muno, aba single mother bagenda kweyongera okuwera mu ggwanga. Bo single mother bwe beeyongera, bagenda kweyingira mu bisiyaga nga banoonya ssente olw'abaana. Naye so ffe ekigendererwa kyaffe kuyamba kulwanisa namba y'aba single mother kweyongera bungi. Tukoye ba single mother bannakyeyombekedde, omukazi abeera yekka n'omwana, mama, taata, batuuka n'okwetunda lwebyo nga talina buyambi bugenda labirira mwana. Okay, manager, weeraba bannaffe aba Shafik Property Services, batunda amataka, yita abantu. Abantu mwenna mujje mugule amataka, tugenda bagulako ettaka lyetugenda oteekako Foundation. Aba luno Shafiki oluyita Property luto. Services. Tugenda kugula ettaka gwe tugenda okuzimbira abakyala abyo amayumba. Era mba Shafik beetegeka otukolako essaawa yonna. Kati program etandise. Jangu ojjuze foomu. Omukyala yenna nga celeb yakuzaalamu omwana n'akusuulawo, tugenda batubayamba. Namalako ne ba celeb bano. Nja kumalako. Bagamba teri akola atya. Halalala. Onamalako ne ba celeb Nja bano, kumalako, kubanga ndaba inshallah. bakuleetedde omudomo. Baguleese, naye nze sitya Mbu danger. manager akaye, tugenda kulwalagaya, bakutwala mu kkooti, Njagala bigambo nga bantwale bingi. mu kkooti, anti omukyala nze yamuleese. Njagala bantwale mu kkooti, anti omukyala nze yamugamba ajje mu mawulire. Njagala bantwale mu kkooti, anti omwana nze yamubakaka nti waawe nze wendi. You know me. Totya. Danger. Tumira ku Alien Skin. Alien Skin mutumiddeko, bagamba yali ayagala kuba.